Tuwabade na kulegulo na wakwede story ya tata wa Fresh Kid wa kupanga adawe redi mwoto ke chikacha Rogue, waje mwita Rogue Nissan. Mwoto ke nunje ujimula ba. Weyavu dao na agenda wa Mafina. Jibamu kwa siriza kasimbi wabuka dobu satu wa Mafina wiyali ya msobiza. Na ye mkubele yu, walo atebaba deba mativu, ule neisa ya mwana mlenzo ono mto, Fresh Kid. Fresh Kid unu watu usawe alaze mpise mbi masoga mama Fina, na abadewe tolo deo, tagala kubuza bantu, sikanga na damu, na damu li, you know. Chiba chitekita there is a weakness, edi wo. Eda mama Fina ya mulugunyiza nyeri o mwano, nabazade, nabagaba nae. Mufe ku mwana no nempise no zalina mwana chali mtu regardless he is a celebrity nete chija wonti mwana mtu yitagana kubembo ko singa banga ino musangu aziza omwana yachogedde mu lwatu nye mu maso ga buli mtu na agamba anti yetayagala bela ntata we agala ku ne manager ne mama we kitegezo no mwana walwe chichamwe chigena maso mu nkambi jali mu either mu Texas sio jasinzilira jebampikira ebigambo bine bibi oshitegeera because a reaction y'omwana eri abantu si nnungi naye tata kenyini yavuddeyo n'agamba nti omwana ogwo mulaba ayina embeera ezitali nnungi personally ne waba agenda ku ssomero kati ngaola bintu by'amasomero bino ku zi nursery schools ezo ne zi primary school abasomesa ebiseera ebisinga abeerawo ku gate nga babuuza abaana good morning kasoba ngu tuyo baana nange tetutwalakanyi ku ssomero ate lobingamba kakati nti naye omukulu ono nende Fresh Kid ne bwatuuka ku gate tata we n'amugamba abuuza ku bannu wabuza kubati chazibo mbusebo tababuza abanga atabala binajira watu busobe ni yeyongera yo oshitegera then we arusono kubanga webo kuchemoto kawali bamuge webo zikuba kuwa demotoka yabagambe chimunti ah mbe baziza mwina buli ampa demotoke no yenno inaji mpa demu webaziza so what anso kula bikawe bituli mu mwana ono nti embera jali mwene ya yobutala yandi bange genda ku kuchankanya obulambwe era mafina tyabade musanyufula kwa munengo mzugo muzadde bo mungo mtu omukuru webuzabuza n'ekyo n'okibuuka naye yabakudde n'abagande mulabiri omwana mu mutekeke ebirowoozo n'agamba ekiba kisoboka omwana agenda abeere ne mami we ku lw'ensonga z'empisa ne discipline ate nga kituufu so Fresh Kid ne management yo n'abakwetoolodde bambi mugezeeko okufaayo eri omwana ono because you may lose this kid music ono ali season myaka ng'ebiri okuva kati ajja kwata kyali Fresh Kid ono gwe mmanyi nga bikyuseemuko okitegeera obukusa ayina wajotuuka abeere nga takyalina ku fomu nga music wemumanyi naye empisa tezivaawo ebanga bazikusigiramu okitegeera so ekyalabisa ejjo ku mpewo za tv ez'enjawulo ekyabadde awo ebulenga nga mama Fina abawa ssente si kirungi kino kiyinza okulemesa abantu abalala okuddamu ku omwana n'obuyambi because it looked very naughty kyalabisa bubi nnyo okubanga omwana talina mpisa adina akatono you know banamawulire ffe tuzimbye ono omwana ffe tumufudde kyali fetu mutaddewo okubanga mumumanyi fetu muwaniseeyo at the same time fetu somusuula still you know kati eyo kyokakyoka kiyinza okulemesa omwana okuddamu okufuna abasponsors abalala because he's a brand kati brand webanga yiyisa bwetyo then kyakulabira coach there are so many people and young boys and girls abalala ba Fresh Kid ng'ekyobugagga abalala ba Fresh Kid nga inspira waabwe Fresh Kid okujja music industry alesa abayimbi bangi nnyo abato you know ayina ekintu kyakyusiza naye wabanga talina discipline nga atali ku level y'okubanga amanyikiddwa bw'atyo kibi kibi nyo ndala mujja kunsonyo kyogerako but discipline mu byonna yeekulembera buli omukyali aliola discipline this kid is a very young kid Fresh Kid muto nnyo okubanga talina mpisa bannange mutusaasira bamutwala ekyalabiseko tekiddangamu okitegeera then mugezeko n'okukontrolinga ebigambo byayogera mu mawulire maaso g'abantu ajja kuyitira ayogera ekigambo ekikyamu mbabuulira amazima manager Francis mami Paul Mutabazi ni mama w'omwana 14 category mukwano gwange nnyo bambi what happened wasn't good buli omu yakitwalire perception ye okitegeera so temuddangamu ekyo kikola bannange mumufuge bwe ziba zitagisa mboko mukakube kubanga wano ffe tumanyi Fresh Kid ni wabeera namu abeere Ssenyonyo Patrick aleme kubeera Fresh Kid okitegeera si wagenda ogenda apame ku buliri mugambe nti omwana apame ku buliri nedda okitegeera mukakube emboko bwe kaba kakola effujjo n'ebigo ebikagenda okugenda mu matu bannanga omwana ajja kwogera ekigambo ku mpewo olunaku lumu mbabuulira nvuye kuno etubeeramu ebiredit sometimes interview zaakola nti nja kugenda nkalabe kayogedde akabi nkatememu naye mujja kuba muli ku live on air Fresh Kid bambuuza ekibuuzo addemu ekibuuzo mu
mujja kundabira nga abantu baswala mbabuulira amazima ate kasofuka celebrity enye ebintu byetandika okwewala olaba kati ze emanyi n'abantu nga 10 bokka abamanyi nini bibangu nyina byenkola neegendereza entambula zange nebigendera ku ngebyo because obeera icon mwabe 10 abakumanyi okitegeera obeera kyanjawulo mwaba abakumanyi ng'obeyagala mmanya nti ensi ebe kumanyi mukadde ako keera ku maky okola ekintu kukubu ng'obeerabeera ku mpewo lwojja okumanya tantu bakulaba mutajja kuba ekifaanana kino tisimagenda kikola ki so manager Francis you having a brand and protecting a brand yenu bannange naye twebaza omusajja yamwadde emmotoka ne mama Fina okubanga otuukiriza n'oba taata Fresh Kid kasente naye mbadde nkusaba mama Fina vaayo ne mama Fresh Kid omwe kasente ayina afumba bukyayi bwe wali ekawanda mumukyuse mumufuni ne ka hoteri abe nga ayina ka restaurant akalungiko nga bakuta obusatu n'obwakazende ne mama Soko omwoyo obusatu awo obubiri ekitundu ya bintu bitambule kintu kibalansinge okitegeera kwa mama muneeya anaye ave mbulamba okufumba kakyayi ako n'okutembeya emmere ekiro okitegeera naye afune ka restaurant wakiri akakakadde kamu n'ekitundu abe nga addukanya obulamu bwe kale kyekyo Edgar Cliff Sali Uganda Lifestyle kutubeera mwebalinnya okubanga mutugoberera.